Ambye kigendererwa kyaffe kyali ekikulu twali tukoye gavumenti ng'efuza abantu emyaka 4 nga twali tugikooye kati ate nga mukama waffe Kyagulanyi essuubi alaga nti alitaddemu ffe kugambye amala okuwaaba omusango n'agujjayo tumuteeka ku nninga ffe bennyini abaana bafutu soya tumugamba Kyagulanyi ebyaffe bigenze ffe tutaddemu obudde bwaffe kiki ekiddako kooti y'abantu etuulawa enzijjayo y'omusango Kyagulanyi okujjayo omusango kyalaga lwatu nti alidde atuliddemu olukwe era olwaleero kooti olwayo tubindabinda tugenda mu kalulu 226 kooti zennyini yapima omusango teyawa balamuzi kuwa nsala yaabwe mu musango ogwo gwe yawaabo yapima banaatera okugusala n'agamba omusango ngujjeeyo kwali kutuwunzika ntegerekese kwali kutuwunzika lwaki kugamba nti kwali kutuwunzika olwaleero tugenda mu kalulu singa ku mulundi guno tebalangirira Kyagulanyi ateekateeka kukola ki kuddayo mu kooti kuwaaba wajja agenda okutwala abantu kubanga bukyalangirira yagamba nti omusango agujjeeyo ng'otutte mu kooti y'abantu tatulaganga kooti tagituuzanga tetumanyira baani abagituulamu kakati okulaga nti yaliresse ne basala n'atuulamu mu kooti n'ajulira ne basala byatakkiriza n'ajulira kooti ezijulira gye ziri ekyo kyokka kyalaga nti mu butuufu Kyagulanyi atuwunzise kakati bwe twamuteeka ennyo ku nninga mukama waffe Kyagulanyi kiki ekigenda mu maaso n'atugamba nti mulini Museveni tagenda kumalako mwaka ebyo mwabiraba bulungi nnyo records weziri nagamba nti waliwo abantegedde obubi nagambye Museveni tagenda kumalako mwaka ne tulowooza nti oba engeri alabika omusajja alina kyagira awo alabikawo emmeeri mu biro ebyo yali ezooba Nairobi awo bakusuubula byayo omanye alippira ebitambula n'alippira mmeeri ne tulowooza oba emmeeri omusajja alabika ya pulaninga dde abazungu bazze cheka bagenda tuyamba bagenda kumukuba emmeeri obyamala okukola ebyayo n'egenda omusango amaze okukola ki ne wajja emmotoka eyiye tayitamu masasi oba gavumenti ye yagimuwa oba General Muhoozi ye yagimugulira oba yagikuwa matulawa ebirowoozo byonna ne babitudaivatinga ntubizza ku mmotoka Mwami Besigye yatugambako wano eno nti tujja kulaba Mwami Museveni nga ayita Masaka n'agamba ab'e Masaka mu Lwera wonna mweteketeeka omukulu ngenda muyisaawo awo tiyayitawo era abantu basigala bamuwagira olowooza eyinza okuba ensonga ya Kyagulanyi ogamba nti n'omusajja muwadde mwaka eyinza okubeera nnyo ensonga kubanga Kyagulanyi tumanyi nti wadde akulembera abantu bakulembera naye yekayinga omutasobola kujja ku gavumenti okujjako nga ayambiddwako mu abantu mu basaanya nga bwe yali nammwe n'ekirala eky'emmotoka nze ndowooza emmotoka ng'omuntu yena bikozi ssente okusinziira ku byogerwa ti ssente zava mikwano gye n'agula emmotoka nga byonna bwe byali n'ebirala kati kyenjagala okugamba Abannayuganda njagala okwebaza Dr. Kizza Besigye yali musajja mumalirivu ate nga awulira ayagala ensi ye Besigye election za 2021 yavaayo n'akola statement eyawuniikiriza abantu n'agamba sigenda kwesimbawo nvuganyiza emyaka 20 emabega naye yenna awulira nga alaba nga sikoze kimala kulaba kulwanyisa Museveni kumujjako asobola okujja ne yeesimbawo ye n'akola kyasobola awo Kyagulanyi we yajjira sirabangayo mu Uganda muntu alina katengo nga Kyagulanyi Besigye yavuganyiza ebisanja bimeka Besigye yali akavuganya ebisanja 4 emabega kino bakibadde kyakutaano n'akijjamu omulanga nti nze sidda Kyagulanyi wamono Mr. Kadingo Kyagulanyi olowooza teyalengera takyalina amaanyi okusigalayo emyaka Besigye yennyini akyalina amaanyi mu kuvuganya kubanga n'ebimu Besigye yagalina n'ebimu Besigye byakoze Kyagulanyi tannabituukako mu kwota sirabanga kuwekalakasa Kyagulanyi kwe nalimbaddeko naye ku kkubo awo ffe gwali tubadde bakukkubo ng'ekipiira tugenda tukuma ekipiira tuggala ekkubo Besigye yalangirira woko tuwaaka wano n'agamba nti nvudde waka ngenda Kampala Kyagulanyi bwe bamukwata ku lweruuka abantu Kyagulanyi ayagala tugende empola Kyagulanyi bwe bamukwata ku lweruuka abantu ne bafa mu kibuga Kampala waliriddawa nali bweru kubeera ffe twatekawo embeera gavumenti neta Kyagulanyi kyenyagala okunyonyola Abannayuganda nti iffe Kyagulanyi atusanze mu kkubo nga tutambula Kyagulanyi yatugula buguzi ne tumwe nkinyonyola Kyagulanyi ffe twali ekwekalakasa kwa Kabaka oba wakulaba
yali 2017 mu mwaka ogwo 2007 ffe twali emabega w'okwekalakaasa ogwo 2017 nga tukuba abasajja ab'embaale wali mu ndeeba wali nga tuboogeza kigambo yogera kigambo namuŋŋoona. Kyagulanyi bwe yalaba nga tuli solid bitya tiimu yaffe n'agigula nga twalina ebibinja bingi. Yabawa ssente mmeka? Kyagulanyi abadde ateekamu buteesi ssente atuwadde nnyingi naye sisobola zoogera mu muwendo nti atuwazi. Oluusi tugenda n'atuwa obukadde obutaano, oluusi tugenda n'atuwa obusatu tukole emirimu. Essente zino zituyamba mu kugula ebipiira, mu kukola biki, okukola bibomu ebikolerere. Oba ontegeera bulungi? Ssente ng'azijja wa Kyagulanyi? Kyagulanyi ssente azijja mu basiyazi. Kyagulanyi musiyazi era ssente azijja mu basiyazi era avujjirira ebisiyaga. Abavujjirira ebisiyaga bamuwa ssente wano mu Uganda. Omulaba otya nti asiyaga? Kubanga omuntu oba onokubeera obukakafu ogamba nti musiyazi oteeka okuba nga oli omulabiko mu kikolwa ekyo. Kubanga tukimanyi Kyagulanyi alina omukyala n'abaana. Nze ndi era mukyala we abeera naye obudde bwonna. Yasiyaganira. Kakati ekyo ekyokuba n'omukyala tokyesembesa. Kubanga n'omusajja Sodoma omusajja omuli w'ebisiyaga era asobola okuba n'omukazi. Naddala abo abasajja ng'abo Bakyagulanyi nga yeerimbika nti alaga nti ono omukazi we. Hadiisi y'omubaka egamba nti man tashabbaha biqawmin, omuntu yenna yeefaananyiriza ekibinja awawa mukyo. Kyagulanyi yasiyagani anti kyenkyaliko. Kyagulanyi abadde alabibwa enfunda eziwera ng'agenda mu bazungu n'atula mu bikiiko by'abasiyazi. Nga lukiiko ki? Abadde atambula n'agenda toziraba enkiiko n'atula mu bikiiko by'abasiyazi yayambalako emabega ng'ageze mu kivu n'ayambala ekipale kibeero bottom. Kyambalibwa basiyazi nga omusajja omukulu ayagala obwa pulezidenti ekipale okisibira otyene nga n'amanyuma galabika. Oyagera kubeera pulezidenti wani. Kyagulanyi akumadde okwambala empale. Sijjako ng'ayambadde empale ya balance. Kati obuntu nja kubukuwaereza. Nze obuntu mbulina. Obuvidiyo bulina? Mbulina nja kubusuulangayo. Njagala kunnyonnyola nti Abannayuganda njagala bategeere tetugenda kukulembera musiyazi. Ekyo nja kuteekawo omukono baguteme. Bwe biba bivumo bye mugenda kunvuma bijja kunvuma biggweyo. Uganda emanyi. Naye ekyobusiyazi kyemanyi njagala tuweko proof. Kankireetere mujulizi. Kubanga obujulizi bwatugambye bwokka nti mu nkiiko n'abazungu. Buno obulala tubadde ku fayiro baatusiba n'omusajja era njagala kumwogerako bamuyita Mayiga Ronald. Mayiga Ronald oyo twali naye ku fayiro. Naye enteebwaye situmanyi ngeri gye yateebwamu n'atuleka mu kkomera. Ku mulundi guno gwe baatuzaayo. Mayiga Ronald we baamuta namulaba ku TV ng'alaga nti abasirikale ab'amakomera n'abasirikale ab'amagye baamusiyaze. Omwana oyo baamutusuulamu kuyigiriza bisiyaga. Era yali musajja musiyazi era mu kkomera Mayiga Ronald abadde akozesebwa nga mukazi. Era bwe yamala okumukyusa okumujja ekitali ya Minimax ne bamuleeta Eruzira Upper Prison. Osiwe kkomera yamala kulaba ng'ayonoonye kkomera. Siriimu Mayiga gwe yasiiga abasibe Eruzira. Baatuuka okumutanga mishoni yaabwe ekoze eki etuukiridde. Bwe yateebwa yatukira. Abasirikale baamukwata. Ye mwennyini yagamba nti basirikale be baamukozesa ebisiyaga. Naye nga Mayiga Ronald baamukubanga embooko mu kkomera lwa kusiyaga abaana. Basibe. Naye ng'awagira era Mayiga Ronald yabadde atusinga okulabirirwa mu kkomera. Era bwe yafuluma mu kkomera yagenda ku kitebe kya Nuupu n'emwanirizanga muzira. Olwaliro baamutwala dda Amerika. Naye Nuupu buli omu emwaniriza okuggyako abatata. Nuupu amazima gaba ge baagala bawulire ge gano. Ebivubuka ebisinga mu Nuupu basiyazi. Byemoolamoola basiyazi abawedde emira era bavujjirirwa ebisiyaga. Kyagulanyi mwennyini baamubuuza ku bisiyaga omusajja alina omukazi n'abaana yavaayo n'alya ebigambo bye n'agamba balina eddembe lyabwe. Naye nga mu Qur'ani yennyini Allah alambika nti bannange nabalagira fakihu muwase matwabalakum muwase abakyala ababalungiyidde. Teyatugamba basajja yagamba nti mathina muwase ababiri wasulaatha oba muwase abasatu waruba musobola okuwasa abana. Saawulirako aya egamba nti bannange muwase basajja bannammwe. Kyagulanyi yabuuzwa akitayogera nga yayimirira n'agamba abasiyazi balina eddembe lyabwe. Era abazungu bwe yategeera ebyo nti awagira abasiyazi abazungu baamukwata ssente njagala ombuli Kyagulanyi waliwo omulimu gwakola. Gavumenti yamuggyako okuyimba yamuggyako buli kimu kyonna bakirinyamu. Olwaleero buli wamu ssente zaalina Kyagulanyi abalirwa okuba nti top 10 abasinga obugagga mu Uganda wa. Naye tukimanyi nti Kyagulanyi newankubadde nti yali ayimba naye yali alina emirimu gye alina biiki eyebusaabala alina emirimu gye emirala gijjadukanya ye ng'omuyimbi because tukimanyi bulungi nnyo nti kuva ddala Robert Kyagulanyi Ssentamu mu bayimbi bonna be tulaba nti ye musajja yali asinga obukozi nga tannaba kujja mu byabufuzi.
ngojeko kuyimba tera kuli mimo jemirala kati ngojeko okuyimba kubanga Kyagulanyi sente ezisinga yazifuna mu kuyimba olwaleero kinnuma nnyo nazinvestinga nga oyogedde naye ate kinnuma nnyo olwaleero okitegera bwe baamala okumuteekako ekkoliga eryo yonna naye yasala amagezi kugambye yakozesa chansi y'ebisiba ebisiyaga birimu ssente empitirivu mu bazungu eyo era yakozesa omukisa ogwo ogw'okuba nti naye kyenjagala oluusi mbasagala nnyo kunyumya mboozi kugamba nti nno njagala nnyo proof nzongambe nti Robert Kyagulanyi sente azijja mu bazungu ngero tulaze bazungu kyaba bali sente azijja mu basiyazi si bazungu abazungu balimu emitendera Kyagulanyi sente mu kadingo wammwe presidenti wammwe kibiina kye ky'abasiyazi mwajja sente ebibiina by'abasiyazi bingi kakati buli ayo kimu bakiyita kimu okimbulira erinnya ndi ekibiina bwe kiti ky'abasiyazi bamuwa sente bwe ziti ffe tubadde mu kkomera emyaka gyonna gye tubaddeyo onkutte bulungi nga Kyagulanyi akozesa omukisa ogwo n'agenda ne mu bazungu ebimu ku byaba kugabe baatusuulako omuvubuka ayitibwa Mayiga Ronald nga musajja musiyazi awedde emirimu era nga akutunulira neyeemoolamoola otegera ate nga muwagizi wa Nuupu lukulwe yeeyita munyarwanda wa Bobby kakati bwe yadda namulaba ne Kyagulanyi bateteya kakati gwe oyagala tugambe kibujulizi ky'obusinga awo tombuuza ebigulupu bingi kimanyiddwa lwatu etteeka lyajja mu parliament speaker olwayira embiranye Kyagulanyi gy'alina ku speaker wa parliament Anita Amongo lwakuba Anita Amongo yayimirira kate n'agoba ebisiyaga n'agamba wano mu Uganda tuwasa bakazi ne tuzaala abaana baba bagamba nti n'abasajja bakkirizibwa okufuna embuto ekyo kijja kwetaaga okunoonyerezebwako n'okulaba nga tukikola ki era nenebaza President Museveni naye butakanya bwa Kyagulanyi ne speaker bwa byabufuzi era bwava ku bisiyaga bali bwafadde obutakanya bwa Anita Amongo ne Kyagulanyi kubeera nga Anita Amongo yakajja okubeera speaker wa parliament yini bali Kyagulanyi nga tebakkaanya njagala nkubuli mungere y'obufuzi n'engeri gy'ebintu gye bitambulamu Anita Amongo nze mwebaza yayimirira embiraye yonna yesajjukidde ku bisiyaga etteeka lwaki ababaka ba parliament aba Nuupu abalwana nga kufiirawo bazaake lwaki tebalwana ku tteeka lya bisiyaga wano lwaki beerwana ku byammwanyi simanyi mmwanyi ne beekuba bubi nnyo nene bisiyaga baaliwo nnyo baaliwo layira kati njagala nkubuli buli muwagizi ekyatukwasa gwalinga omusango gw'okutimba ebipande naye ate bwe twatuuka mu kkooti baatuggulako omusango mulala ffe twali tumanyi nti bino bigi naye ate bwe twatuuka mu kkooti ate kkooti yatusomera misango mirala nga misango gyatuggulwako twaggulwako emisango gy'okusangibwa n'ettanka y'amagye gye tutaalina twaggulwako emisango gy'okusangibwa n'emmundu n'essasirimu ekyetabika mu kigambo ky'okulya mu nsi olukwe bagitafuta nti ekyo kiyitibwa kulya mu nsi twalya mu nsi yaffe olukwe bwe batyo bwe bateekako emisango egyo era gye tubadde tuwera ennemba nagyo mu kkomera bamalayo bbanga ki ekkomera ndimazeemu emyaka 4 n'emyezi 3 emyaka 4 n'emyezi 3 ng'okola obusibe nga nkola obusibe nga nfiirira abannayuganda obukadde 45 okulaba nga batuuka mu nsi ensuubize waliwo ogambye tuddeko emabega bwe babakwatire Kalangala ne bamala ne babataamu ne babakwata nga mutimba ebipande muzeeyi tojja kulayira Olivia Lutaya yaliko naye bamuta tiimu yateebwako naddamu n'akwatibwa era ku mulundi gwaffe guno kubanga kugambye abantu 9 abantu abasigaleyo ku mulembe ku tiimu ya Edmonton baali tebawera bantu nga baali basigaleyo 19 kubanga bajja bataako Kerere bwe yayitirira bakutta abaana kubanga bannaddiini bonna baali bamonyisiza enjiri y'okutta abantu abo naddala ng'akalulu kawedde kakati ffe baatuteerayo ne mabega then mukuddamu okutukwata Olivia Lutaya yalimu mu bipande bye twasuula oba ojjukira n'obwegugungo obwaliwo 2020 obo bwennyini twabwenyigiramu babakwata nga bagamba nti nno babasako omusango gw'okusangibwa n'ettanka ogembe nakyo ekirala twateekebwako omusango gw'okusangibwa n'ettanka y'amagye n'essasirimu n'okuvunaanibwa n'emmundu nti twalina emmundu ate bino ebya bbomu enkolerere nabyo byaliko naye nga mwete mubimanyiiko bbomu enkolerere twali tuzikola mu nkola gye twali tuzikolamu twali tuzibwatula nga tuzibwatulira ku bizimbe saako ne moloke za gavumenti naye enkola gye twali tuzikolamu nga tukozesa omusenyu n'emisumaali ebyo twali tubikola naye ng'ekigendererwa ekikulu mwaba tulyeko ku kizimbe ki
twaite tunatandika kubwatula ku bizimbi naye ku mmoloka twazibwatulanga ezo tuzo twaziba during covid we yajira 2020 era ffe twagisaawo omugalo wano mu Kampala oba mu bitundu wano mu Kampala Kaleerwe Wakiso era ebitundu bye batusomera byebyo nakulabye Mbale Kaleerwe bomu mwaza bisa ku motoka mu kitundu ki Kaleerwe nga tebannakola Kaleerwe awo kuteekawo leerwe gundi mu biseera nga tebannakolawo ku government nga tebannako fly over twatambulanga nga tunoonya emmoloka eriko yugi ng'ekigendererwa kyaffe ekikulu wali mbuuziza nti ekigendererwa kyammwe kyali ki okukola ebintu ebyo fe akalulu we kaamala okuggwa akalulu ka 2021 twakola ekisoboka kyonna okulaba nga buli munnayo nga tulaba tutuuka mu nsi ensuubize era sisuubira nti eryo ebbugumu eryaliwo mu kalulu lisobola okuddamu ne likomawo kubanga ffe twateekayo obulamu bwaffe tuteekayo n'emigongo girinnyibweko era singa ebintu bye twali tuteekateeka okukola singa gavumenti yatukwata tumaze kubikola nsuubira nti saalizeemu kulinnya kigere bweru bali tusibye emyaka nga 2 motoka nga mmeka kubanga ogambye olwo motoka ze mwaba sijjukira kuba twali bangi kubanga twegabanyangamu abamu ne bagenda Wakiso abamu ne tudda Kaleerwe abandi twali twagala kuteekawo mbeera ya butabanguko kati gwe ku tiimu yo ku motoka ze mwasako bomu ezenkolerere ziringa motoka nga mmeka gwe tiimu yo gwe waliko tiimu yange engeri ng'abaana bennina abangi nze nalinda mawulire gakube omwogezi wa poliisi kuvaayo ayogere nti waliwo akabinja akatannategeerekeka katandise okulumba emmoloka za gavumenti kuba ago gafuluma byafulumako ziringa mmeka ziyinzika okuba nga 10 nze ndakonfaminga nti tuzikubye ne tuzibwatula nga tugambye ng'ekyali ekigendwa ntuga ti bano be balya ssente zaffe ez'omuwobo tetwayawula obaani nzijoga n'omulamuzi gwe twali tulumbye awe wandege twamusanga mu bitaala mulamuzi ki simujjukira bulungi emmoloka yali ya mulamuzi twagikuba ne tujasa endabiramu tusolamu ekicupa kiri ekya bbomu enkolerere misana kiro misana tuku naye nkugambye twapimanga mu jjaamu yalinga jjaamu kakati mu jjaamu abantu ebirowoozo byonna tebabiteeka kummwe onkutte oli aba avuga kugenda gy'alaga ate jjaamu jjukira n'ababbi babbira nnyo mu jjaamu kati twakozesa ebiseera ebyo tubwatule emmoloka ezo singa ebaluka emmoloka ezo zeetomere onkutte bulungi wabeewo obutabanguko obuba bubaawo twalina abaana batendeke mu kuggyako kamera ezo sisi kamera zino ez'okunguudo ezo tumanyi bulungi nnyo enzijjako gye zivaako bulungi nnyo ne tukola ekintu nga teri atutegedde bwe mumala muzizzaako oba temuzizzaako tusobola ozizzaako nga biwedde oba ozireka netulekera security forces enoonyereze ne batatulaba obuvumu nga mu bujjawa